Njagadde nnyo era okwongera okumanya kuba saafuna mukisa kubeera wano ng'oyise abaazirwanako ng'oyise bakadogo abaali bakadogo nga musisinkanyeemu. Kiki ekyali emabega wa kino? Ekiri ekyali emabega wa kino era tekinnaba kutuukirira. Nkyakirina era newali mbadde ngenda kimusaba. Nti wanne banaalonda abanoonyi b'obululu abafaanana batya? Nga bano abaazirwanako tetonnaba kubatunuulira. Be basabuteejinga ebintu ebyo nabaga nti dabira ku nze. Oyo alinaki? Afaanana atya? Oyo nannyini gavumenti. Kaakati omwana ava mu maka gange n'ava mu maka agago. Bw'omusanga nga amakugunyu gayitira bweru. Teweewuunya. Nkyayagala mbakuŋŋaanye. Bampe ebirowoozo byabwe. Baali birabye butya bbanga lye bamaze ebweru nga bamaze okuleeta gavumenti eno. Babwemu ebirowoozo si kubalowooleza. Kaakati bwe bakivaamu ekyo nkisitule. Ono ojja n'oyogerako gye bali mbakuŋŋaanye. Nti ye nga mbakuŋŋaanye. Onoogenda na bino n'otandika okulongoosa nti ye kiba tusazeewo. Kubanga abaana ffe twabawandiika. Abantu abo abaana nga mmwe abali awo befuula bakatongole ekkungu bakabuzi buyembe. Kaakati olwamanya nga gajja akola bw'anaawulira nti kisubi ajja nti ajja kutuwaabira njaga nti oyo mu blocking kijinji ne batukuba ebikokola tolinyayo. Ne bwe weeginga nti kampandiike yabiyisaamu nti obiraba. Kaakati gwe omulimu gw'okoze wano gwewo gwe naalikoze era gw'onyambiddeko nze okutuusa obubaka bwange eri pulezidenti kubanga gwe tojja ku nsonga mu luno. Bigenda bulambalamba. Bituuka butereevu. Bituuka butereevu. Haji yagambye eki? Kino. Nga akatambi okawulira. Ebijinji webiri. Ebijinji webiri ddala. Era yenna Presidential Advisor atalinawo connection na bannamawulire na media nga zino. Alya buli musaala. Agenda kutuusa okufa nga n'ensi etegedde nti ku nsi yaliko. N'adengera okumuddamu nti guno gwe mulundi ogwokubiri gw'otusasuddemu okujja otuleetera abantu abavudde ebweru okudda okutunuulira okulaba wa gye twajja obuyinza. Tukwebaza to recognize us. Tukwebaza to identify us to that majority. The community gye wakuŋŋaanya. Ate era tukwebaza nti okyali bumu naffe n'ebyo ebibulamu by'oba olongoosa tutambule tugende. Era mbadde ninzaako naye kubanga bino tukwebaza naye. Ebisigalidde birongoose. Era nalina okumugamba nti nga bwe nkutunuulira kati twalafuubana nnyo mu kuteekawo ssemateeka nga tumuggyamu 10-point programs zaffe ne tumuteekawo era tumubala nti twajja naye kubanga n'eri mu bantu twaba musomesanga. Era ng'ensonga ezo 10 tewaliwo kibiina naye kiyinza kuzivuganya nti nkyamu. Naye ateeka kati ekitunyiga ssemateeka yafunayo kinkumuunye. Bw'anoonya essomero erinaateekateeka omwana wo mu magezi n'okutya Mukama, Agape Christian Secondary School ekyungu Mukono gy'oba omutwala. Ssomero lya One Elevo ery'abawala n'abalenzi era nga lisomesa arts ne sciences. Lyawandiisibwa minisitule y'ebyenjigiriza era nga lirina ne UNEB Center Number. Science ne Computer Laboratory zijjudde ebikozesebwa era nga balina ebyemikono ssaako ebyobulimi n'obulunzi. Endabirira y'abaana nnungi n'ebyokwerinda biri gguluggulu anti security cameras we ziri ku ssomero. Bafa ku bitone by'abaana okuyita mu kuyimba n'ebyemikono.
n'emizanyo. Balina bursaries okuva mu America nembwa kabaka bwa Buganda. Agape Christian Secondary School basange echungu mukono ochamira ku Bank of Africa. Kilomita mune chitundu ngo tuse. Bakubire ku noti musanvu musanvu emu 214592 oba noti musanvu 54552 498. Agape Christian Secondary School, trust in divine providence. Wewa watropo mlunji, tukwaniri zanyo, webali kubango, tuwega seko na teo na kuruwaliro. Tulaba, tuwanike dida, no mutaka, omutaka, alhaj, naduli, tulina yu wano. Haji nsa iso kulaba. Kanyo. Nse kwanirize gwenye nirize, kubanga ndi uwo, ndi muruja. Kakati kubiombi, neba gamba enyofu mbushiramu, omugenyi yaso ya avunanyi zibu okutola salamu. Nze ekitegeza nze nino gwe nze nkwaniriza ndala we wao nsa isokula bahati kale mukamwanga mbuliza ku bannayuganda batula bannayuganda bannange mwena abasinzire Uganda n'ebitundu ebisosolodde mukugwa mu nsi muno mbaniriza olunaku lwa leero Katonda bakkiriza tuwanyisiganye obwanga munda bamumpulira wazira nange mba sibalaba era nka kasanti mumpulira wawo ate kokubanga bakulaba tibayinza butakulaba eh aje akabanka badekane noli utya gendi bitambula bitya chebadde bibi mbadde mune kisukali kachinta wanya nene bazaba sawo bakirwanyisiza wawo ero laba nsoro noko kiriza kubanga okubwo pwencha wagenda balala wadda balala wagenda balala wadda Naicho kitegeza nti oli wa muzinzi mugwanga muno. Mange nchikakasa. Kwanga banji betumala emyaka n'emyaka nga tetubanoonya. Mazima. Nekati ngambye nteeka okubeerewo obulenzi eno. Mazima ddala. Njogereko ne haji. Bwogerenga amazima n'amazima gali bafuula ab'eddembe. Mwekiri. Kubanga bitwogedde ebbanga ng'okyali muvubuka okutuusa olwaleero bw'osajja kudde. Siryanga ku kigambo kyange. Kitofu. Beganti anga yeyo ne bopala anga onyize okomeyo noweta muno danga checho kitufu President Yoweri Museveni yajaguze emyaka 8 nzijukira nali nawe oba mwaka gumu oba ebiri emabega kati nga tuli wano wenyini ojaguze emyaka 8 yes ne President Museveni yagambye nti omulundi guno nga aweze 8 kajagulize Luwero nazima Luwero je tuyita Mekka yenare Echankozo bubi ku mukolo guno kwe kubanga sala byenga ayita ku muzeyi munne naye abeeko kyayogera oba amwoze yoze okutuuka ku mazaalibwa ag'emyaka 8 President yetonze n'agamba nti oluguudo semuto oluguudo lulabika bubi n'agamba nti yetonze ku lwekyo era lujja kubanga lukolebwa kikyoyogera Kumasalibwa gomkulembeze ugwanga nebi gambo bia yugede. Nawe lwachi tetuwasu bode kubanga tukulabako. Nga at least yolikocho mugamba. Kakati ya kuziza emyaka 8 darambu tufu kubanga nze kati ndi wa 8 na 2. Ye wa 8 banza la lukumuru nda 8 na 2. Yeni ba muzala mwana mwena. Na hiyo tamanyile ba muzala. Na lwashe. Hilo lusi tuwebuza chetujaguza. Kubanga chincho. Mustard seed. President tamanyile ba muzala. Na anti baba talumanyi. Fwe obuwangwa butulaga chichichi bali. Mumwaka gwana mwena. Tuwa tukome keriza sema talo woku vili. Olu abajasi abaluanya aba 7th battalion. Yali ama nyenyo ngepa wana. Bali badda. Okay. Kakati bamuzaala kwe kumuyita Museveni. Bo batu maamanyi okusinziira ku mbeera. Bamuzaalira mu kkubo nga bamutwala akamuwanda. Bamuzaalira mu kisaka lwa bisaka. So kati Museveni livaawa? Anti duva ku 7th battalion. Yali ey'amaanyi. Yali ey'amaanyi. Yava Museveni. Okay. So twogere ku mazaalibwa ago n'ebigambo ebyayogeddwa. Kakati bwabanga kinasinze nange okusanyukira kwe kwetonda kubanga mmwe abataaliyo nga tulwana ensi bwetyo bwe yali efaanana n'okumala okulwana emyaka 4 egigenda okuyitawo ate era nga bwegera ki
bwefaanana kwegamba gutwali naye nga tulwana nga bwajja mu luweeru tabula lwaki bwekyali bwekiri bwekyali bwekiri tabula emyaka ana ana obugga busalala ne tutambula buli kamu obukubo bombi yali butwayisanga mbupanya bwenanga bwekiri kale yakirabye katonda yamulabikidde nanga nti abalaba kino banagamba batya ngaate nafuna omukisa president wa Ethiopia yajjaku wano Zanawi mera si Zanawi eyo kakati wajja namuleetako essemuto naliyo era nze nali kalabalaba omwogezi w'omukolo era ku mukolo oguko yagabye loole nga 3-2 okuziwa aba Royal Triangle Veteran Association naye olw'okuba nabatambulira kumpi bajjira mu helikopta kaakati naga nti yii abantu bano oyina okubaagala ennyo President wa Ethiopia. Ethiopia. Ntibansonga. Be akabanga katutambulidde mwalwanira mu kibuga. Era abantu bano bewaayo nnyo. Kubanga era baabo awo. Ne babuuka mu helicopter ne bagenda engoma. Amulambuza gye yalwanira. Gye yalwanira. Kale nno bwe yayogedde akagambaako ne nzijjukira omusajja uli ke yamugamba nti ate mu kukulaakulanya ensi. Fwe basembezaayo tubanga natutuukako esoluti nindaba etawuni yesoluti ngo ekibuga kimasamasa mbalala eyo ni gyembadde sinaba kutuuka neŋŋenda eggulu natuuse eggulu nagambira n'abaana bange bano nti kaakati tye kamaleyo kumalayo doozi y'eddagala lino ndaba twaleka eggulu mulyoke mulabe eggulu bwafaanana bava eggulu bajja ate batuukako wano baddemu balabe eggulu afaanana nti bwe bamulangirira okuba site ne batandika okumugola enguudo zino bazikoze bupya byonna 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 kizima balaasi kale nno nemuga nti oba yakijjukidde bwekityo nga bwe yeeyamye neyeeyama okulima enguudo olwo olwessemuto matuga aluddemu akole olutujja emawale tuguke masuuli kubanga eri lyonna lyeddwaniro tuguke ekakiri tuvwe ebbombo tuyite endejje nakusibyaki nakikonge kalasa tuguke kuli olwessemuto batuvwe ew'obulenzi tukwate eryo nakaseke paka kapeeka luli oluva eruweero okugenda ekiwoko oluba luliko balukola kaninga nti kiso ne ebintu twabiyitamu mu kinaana nakati bwe bityo so fe bannabulemezi fe tusembyeyo mu nkulaakulana naye nga fe twakulembera okuleeta okubwesooka si kubulya ngero zammwe mwazigera okubwesooka ani bayibuli netugambe ti nti owoolubereberye alibeera owooluvannyuma kyekino kyetwogerako kyetwogerako owoolubereberye alibeera owooluvannyuma tubeere n'essuubi kubanga ebisuubizo bijja naye ebiseera bingi oluusi ne bitatuukirira saawa eno oluvannyuma lw'emyaka egyo tubeere n'essuubi era musabira katonda ate byonna byabadde alaba amuwa omutima ogwagunyweze alongoose eddwaliro lye ekyo eri emu ku kkowa egenda okusaabulula ekibiina kyaffe ng'avudde mu buyinza emukukowa egenda okusaanyawo ekibiina ng'avudde mu buyinza butakola ku ddwaniro bwe twali n'ekitiibwa omulamuzi odoc nga bamuwadde okukulembera akakiiko akokukuŋŋaanya ebirowoozo bya ssemateeka
yaje obulenzi lwero nishutule bukalasa wali hole nungi nebi gambo byetwamuwa A kunkaya na yetaka B kumfuga C kubintu ebyasasika D okutulira okugattaba na Uganda okubagatta okulaba nga buli omu ye yagalira w'asinzidde okumugatta gy'agenze yagamba nti byenzi gye Luweero ne bangambira n'okukola ssemateeka mu mukola kwebyo byokka ebyava mu Luweero kubanga baali bamanyi nti fighting force yalwana yali republicanism yali socialists naye ng'ate ntwegera federalism okalaba akantu akalaba era nejo namulaba kumukola nemugamba nti nkwebaza kubanga ebirowoozo bye twabikuwa bwe yabifulumya ababiteesako bwe babibuza ababiteesako bwe babibuza kale nno nawono kyemudde gamba nti bwe tunasigala nga waliwo eminyaafu egy'engeri ng'eyo kiyinza otufuukira olugendo nga tukomyawo pati ekomyawo nebulaka bagiwagira kubanga era obulamanti buligogamba baabo baba abaali balaba mukugunyu gayita bweru abo bebabeera mu bantu era mbadde ngenda kugamba nti ekyembi waliwo abamu abakulembeze ate osanga bamutuukirira baba mulaga nti ebintu bitambula bulungi ne Luweero yonna ne ministry wajiwa so buli kimu kyonna kiri kawerete kale no ebintu waliwo abalina endowooza eyo era nga bagiwa omukulembeze endowooza eyo baba bagimuwa abo nze mbayita malindirizi amalindirizi takola atya alindirira gumba kyovula banga empisi etambulira wamu n'empologoma empologoma teri yabyenda kale no eno olugiyuzaawe watingeke nga bigenda nga bisyo kale no nawo bamulimba naye nakakasa obulimba bwe bwabwe malindiriza so kati bwayitayo bwate nalaba amakubo bwekati amanya nti yali badde senga abadde ayiseyo bwomu naye ne namunkukumba w'abantu abavudde ebweru w'eggwanga nakino kati yi eno gye yalwanira eno kubo kirino kubokirino kiwa ekyokulabirako nti ekifo kyetaaga okukolwako nnyo haji mu mbeera eyo era bangi natandise okulaba bannayuganda bangi nga bagamba nti ku mukolo nga guno omuntu omu ku abo asinga ennyo okubanga asawundinga amanyiddwa mu Luweero ye Haji Nadduli era babadde basuubira nti osanga Haji anaayozaayoza mukulu munne okutuuka ku mazaalibwa gano ekitaasobose ekyo kyogerako ki ekyogerako ekintu ekyo nkibala omukolo gwali gwa ggwanga naye nga si gwa ggwanga gwali gwa famire kaakati famire ye yalonda bwo nti katugende mu woteeri ye Luweero ne bajja mu woteeri ye Luweero era nkakasa nti woteeri eyo weebeera tebayita kiyamani weero saawo kujja kuwa mukolo mikisa siba wano kale nno famire ye yajjayo neetujjamu yensonga lwaki okulaba ffe nga bannansi twasigalayo gye twali nga weetuli singa wafuna chance ku mukolo ogwo kiki walibadde oyogera kiki walibadde ogamba omukulembeze era nkyankimugamba bulijjo kubanga tebyali badde bipya ebyokumwebaza n'asalawo nti kangende Luweero wenja okusimba amakanda najja ate nekikwatagana n'okusalawo okwo n'okwagala kwe ne Katonda n'amutugondeza ffe ng'atugondeza ye netumuwuliriza wano olyaga nti ngenda kulyayo ki nga tewali kyetwasasulwa misaala gwagenda n'opambana botta ku adui n'omwambula engoye n'ozambala engatto n'ozambala towulira bayitaba mulokoni kaakati oyo mulokoni bwe yakuba obuli baga nti omusirikale agudde n'amagatto ge
engato gyogisibwa okuba eno kuvivi oke wansi ng'obudde bungi ng'asalira wano okugulu otema kugulu kugulu cwi cwi ng'agatta buwuzi ng'akuba ku mugongo otambula na magulu ga munno kakati ate nabali bagenda okutuka ne baga nti abantu bano basezi balya ne bannaabwe amagulu galazeewa kumbe engato gye wabadde oyagala naye nga tewali budde kale nali wadde muga nti kakati bw'otunuulira embeera eyo n'okuŋŋaana okufaanaganako bwe kutyo okuŋŋaana okwo kwaliko enakaseke oba twali tuba mu kalulu ka 96 oba kadisi kyakajjukira bulungi era nga nesuubira kaalinga kakyande 8 kubanga LC5 twazironda mu 98 eyo nenjogera nembasomesa abantu ne basanyuka nnyo nadengera ku mudantu guno gwe mulundi ogwokubiri gw'otusasuddemu okujja otuleetera abantu abavudde ebweru okudda okutunuulira okulaba wa gye twajja obuyinza tukwebaza tu recognize us tukwebaza tu identify us to that majority the community gyewakuŋŋaanya ate era tukwebaza nti okyali bumu naffe n'ebyo ebibulamu byoba olongoosa tutambule tugende era mbadde ninzaako naye kubanga bino tukwebaza naye ye ebisigalidde birongoose okay. Era nalina okumugamba nti nga bwe nkutunuulira kati twalafuubana jjo mu kuteekawo ssemateeka nga tumujjamu 10-point programs zaffe nitumuteekawo era tumubala nti twajja naye kubanga neri mu bantu twaba musomesanga era ng'ensonga ezo 10 tewaliwo kibiina neeki kiyinza kuzivuganya nti nkyamu naye ateeka kati ekitunyiga ssemateeka yafunayo kinkumuunye okitegeera kiriwo ekyowaki anaatera omanyi nkumuunye waagudde kinkumuunye ekyo kikulya paka okukumalawo ne tekiruma kifi kijja kiseketerera nga kirya nga bw'olaba enkuyege oba ekigenge kaakati obuyinza obuli mu ssemateeka obutali bukwateko bugamba nti gavumenti ez'ebitundu zinaabanga n'obuyinza buno genda okebere gyebuli twatikkula central gavumenti obuyinza obuyitiridde bwonna obuligiremesa emirimu okutambula ne tubuuza ku bibegabega bya disitulikiti nga byebegabega bya gavumenti kubanga eyiyo ye mutwe olwaleero n'obusente bwensolooza ku nnyaanya ku kkubo ensimbi bazivuga buvuzi ne zigenda mu central treasury neziddayo ate nenyima eruweero nensaba nsabe gye nateeka biliyoni 2 bwe nsaba biliyoni 2 ne bampa emu ekiyinza kumala byo tulina kukola olw'emirimu negisalika yensonga lwaki ereetedde gavumenti ez'ebitundu zonna gye ziri nezibeera retarded ensonga eyo nali gimugambye kubanga awo twajja wetwafulumizanga bakada bano ba intelligensi bano bakino bano bakino bano bakino ne bolaba twaddeawo ate no kati waliwo eyaŋŋambye oba waliwo gwe mbadde naye ku programu olunaku olwaleero n'agamba nti ekirala ekizibu ekiriwo kuba naye agambye twetaaga enkola eyo eya decentralization ebeere ng'edda bweba egaanye federo ekole then agamba nti naye obuzibu obuliwo presidentialismu nti kati abantu balowooleza mu pulezidenti ntine gavumenti ez'ebitundu kati nazo zigamba pulezidenti atuyambe ate nga mateeka weegali kukiwa ekiri yabagogwaza obwongo so kati buli omu amanyi ekintu okukola pulezidenti amala kukola ki kyoplaba nti bamufuulanga werosi n'akayanira ekibanja n'akubira apiiru pulezidenti baminisita bapama sekitale banda sekitale bachairman ba districts bakola mulimu ki
So system weyo na yu. Mpu. Ila gala kubela ni vibe. Kari no lwecho no. Echo na cho. Cha. Cha dila kumumu agu wange. Nika suchi ogede. Ne chirungi. Ebita butubi wandi ise. Butubi wandi ise. Mujia kusoma mulabe. Echange. Chela gamiri mwejali munda mulutalo. Jakole wajitia. Twali anga buli era bachaba ajikolanga mujabara era mbirabe obaduteredde mu mani abakolanga mirimu ki ji haja ubo tukoze bulungi ni babuli yawandike kitaba wandika bibyo yawandika abali nabyagoba kakati ogende okutunula nibo byanje yimu akolanga yuki twajja ne government twajireta NRC nga lulukiko olukulu era twajja nalo nga neri mu nsiko lwe lusalawo NRC B nga tulina ejje lyajja lirwana NRA C nga tulina ekibiina ekifuga eggwanga eryo ye NRM ba ministers abo baalinga beba ba political leaders bali je bali bani ba diso ba giso nga je bali ba chairman twakubanga ku siri kubanga twali ngokutalo terumalayo district mulundi gumu okay obirabe bi nti bitwatu kwawano president nga tumulina ye chairman oba high commander CHC twajene kwali kumuteza era yensonga lwaki kulaba twatula kubuyinza tebwayo nguma system yaliwo yaliwo eri kuva munsiko kuva munsiko kakati betubanga twatambula bwetu tyo kakati ate bano betuyingiza ne batu overpowering ne bakapcharinga president obwengo bwene babutwala mbuya bagambanga nti mulwana naye bwe tunatuuka abasoma bajja kuba bataking over Ichi tuchiganyi. Mwia chogira. Hati kati ya basoma bebaba, bebaba tudeku. Atoko kututu ulako. Singa wadeba tukoli ya mituwa gara. Atoko wadeba tukoli. Kwa kati ngomi mkahanikizi. Na atu ala. Nadia o decentralization ya. Nzeke njini ya yogena na awe. Nalonda kwa DC mu district yon. Ninonda ba DPC. Aba local government police. Ninonda ba DPC. Aba prison. Gwe. Nde. Anti bali babituwa. Mwe yali ku ngabana ya national cake. Buli kitundu okubanga kifunye we kiyingiriza abantu baajo munaku national cake. Naye kati gwe okusobola okutunulira okulaba ng'otunulira okuva erukingiri n'ogenda mwamuli ati ng'ekika kimu kye kiriyo. Central commander. Oh, is that your Mwamuria? Hey, Mwamuria. Mwamuria. Hey. Yeah. So, Omano, where are you convincing that the Ari Kachika Hagabe meeting where you? O Kaka Santin, eh? Jari. Photo everybody to a sorting. Chituf. Faji. Decentralization budget. Ne federal, ne bajigana. Kakati bufunulira abantu kiyadaibuza nti buli wengenda abantu bayomba ngate abantu mumu abalonda betwalonda wabatemako emikono nga bonna bankunku bakateyamba tebakyasobola kutuuka grant ejja ani nabo ne batusinza amagezi abayivu be yatuteekako alabe buli sabbi emyezi egi feze egweko ensimbi ne ziyingira ku akawundi ana ganti obu nga juni ya asatu ensimbi esangibwa ku akaunti eddayo buzi eri bazibale nga mpya nfuna eziyingidde bazibalire luddaki nkiraba kuba ziba tezikoze kye zirina kukola ate nga deri tebazirindiridde kujja kakati awo ne zibbirirwabo mu bantu aba abantu abatona awo abo ne bazeddiza nkiraba ki so wasubiddwa nyo singa ofunye omukisa era nange nagambye nti abantu nga haji be balina omuzinzi okuyimirira kubanga asobola obuulira president nti kino kikyamu kino kituufu n'abamu abayimirirawo
tasobola gamba kita kicham tasobola kuogera kusomozebwa ayogera birungi byerere kakati olutalo olwaleeta ebintu ebyo mu bwongo obwotululiimu futwalwana okuleeta emirembe demokulasi mu nsi yaffe era nitusanyuka nnyo ng'emirembe egyo gitandisira okutojera yagenda okujja ng'agamba nti akati nkavuddeko kasita bampadde ekifo kino ye ajirira ye lubuto lwe na famire ye ng'ebintu biwedde kituufu Haji mumbere yemu nga tuva saidi eyo mpulidde amaloboozi mangi nti Haji naye yemulugunya kuba advisor wa president nitafuna chance etuusa birowoozo bye na bbaluwa ze eri mukulembeza era kati nga bano nali kimanyi nti ataddewo ba ambassadors be abanaamutuusiza ebirowoozo by'abantu be abali eyo gye yava sibweguli abantu abo abaana nga mmwe abali awo befuula ba katongole kungu bakabuzi buyembe kaakati olw'amanyanga gajja akola bw'anaawulira nti kisubi ajja nti ajja kutuwaabira njaga nti oyo mu blocking kijinji ne batukuba ebikokola tolinya ne bweginga nti kampandiike yabiisaamu nti obiraba kaakati gw'omulimu gw'okoze wano gwewo gwe naalikoze era gw'onyambiddeko nze okutuusa obubaka bwange eri pulezidenti kubanga gwe tojja ku nsonga mu luno bigenda bulambalamba bituuka butereevu Haji yagambye eki kino nga akatambi okawulira ebijinji webiri ebijinji webiri era yenna presidential advisor atalinawo connection na bannamawulire na media nga zino alya buli musaala agenda kutuusa okufa nga nensi etegedde nti ku nsi yaliko Haji kukuziika babikolako abantu we bamanyira ne baga oyo bulijjo abadde advisor wa president nti wuli bamuwadde official baliyo ate olina agamba nti nsuubira oba yali mbega tuli bambega temuli bambega baba wemirimu mu lwatu era oyanguga nti oba bakuwa kulya nemuga nti ebiwandiiko byonnasomamu saala bamukandagira kulya kaŋŋamba nti oli senior presidential advisor political and mobilization bibyuko ekifo kyoliko wali badde olaba nnyo president oli yandisuubidde nti okubeera political advisor ate senior oteeka okuba nga olina bingi by'osobola okubuulira omukulembeze yes nyo era wali badde omusinka n'enfunda n'enfunda nti muzeeyi wano twetaaga kino kubanga bangi bamugamba nti ku ground kuoli oluusi nga taliiko oli yamulimba kyewaffe ajja kuba kyenda kyenda ku kikumi ogenda okukakana oli kwayigigiwa ekiseera kino nga bamulyadda nga bamulyadda naye nga n'okudda taze kituufu katulaba nti mobilization yo yali nkyamu bano abakola screenity bagamba nti seba akalulu kabi nga tabawuliriza awulirira ono ate yagambyaga naye ku yagenda kulaba naye yawoowa mukabu wamusi ogenda okuwulira nga wano baliddewo wali bat naye ngaate olaba endya gye baatulyamu nkulayirira mu katonda omulamu saalabako ku lukuŋŋaana lwa nuupu wano mu bulemezi wano olw'amaanyi saalulabako so abantu bakoowu bukoowu abantu banyiivu bunyiivu okukola ekintu ng'ekyo banyiivu temubakubye mu lukuŋŋaana naye ne bagamba katuwooli katuwooli abantu banyiivu weewaawo atulaba omulungi tulina Alhaji Nadduli gwe tuli naye tugenda mu maaso n'okubanga tuwayamu ku bigenda mu maaso mu ggwanga Uganda okutwaliza wamu era omuwulidde naddala ku nsonga eyo
Nze nali manyi nti basini yabo nani na basini ya advisor benda babatula wali ku Kingdom Kampala. Nali manyi mwenda we mugwera. Ne office yange yetenda bakugwa. Mange bali bampaddeyo. Awe nyini. Ne awo bobo tulawo. Olobo tuse. Erobeerawo n'okola ebibyo. Ani batugamba nti ate mmwe be bawa bwa advisor nti era bwe mutuuka ewa president yaba advising. Anti wabaawo cross exchange. Muwa naye nampa. Nitutegeerekanaga nti akyo nga bwe wakirabye kiteeka okubaamu kano na kano na kano. Nanenzigira nti oh yes okirabye ekyo katugende n'ekyo. Ekyo tukikkaanya naga nti aa ekyo ky'ogambye kituufu katukole enteekateeka. Bagun negun negun de ekintu balandika okukiteekerateekera kigende mu nkola. That's all. Okay. Mu mbeera yemweyo haji nga tuva ku bino byonna n'abazirwanako tugende ku independence njagadde nnyo era okwongera okumanya kuba saafu na mukisa kubeera wano ng'oyise abazirwanako ng'oyise bakadogo abaali bakadogo nga musisinkanyeemu. Kiki ekyali emabega wa kino? Ekiri ekyali emabega wa kino era tekinnaba kutuukirira. Nkyakirina era newali mbadde ngenda kimusaba nti wane banaalonda abanoonyi b'obululu abafaanana batya nga bano abaazirwanako tetunnaba kubatunuulira be basabutaginga ebintu ebyo nabaga nti dabira ku nze oyo alinaki afaanana atya oye nannyini gavumenti. Kakati omwana ava mu maka gange n'ava mu maka agago bw'omusanga nga amakugunyu gayitira bweru teweewuunya. Weewuunya haji. Omusajja ayogerwako mu lutalo olwaleeta gavumenti n'osanga nga amakugunyu gali bweru. Bweru. Nteeka okwewuunya. Gavumenti gyaleeta yaddawa. Era ekintu ekyo nkyakirina. Kirowoozo ki ky'olina ennyo? Mwagala abakoleko ki? Sagala kulagira nti abakoleko kino. Nkyayagala mbakuŋŋaanye. Bampe ebirowoozo byabwe. Baali birabye butya bbanga lye bamaze ebweru nga bamaze okuleeta gavumenti eno. Babwemu ebirowoozo si kubalowooleza. Kaakati bwe bakivaamu ekyo nkisitulize. Ono ojja n'oyogerako gye bali mbakuŋŋaanye. Njiye ngamba kuŋŋaanya. Okay. Onoogenda na bino n'otandika okulongoosa nti yes kiba tusazeewo. Okay. Kubanga abaana ffe twabawandiika. Wano nalina akisese nene ey'okuwandiika abantu abo nene. Abavubuka. Nali kyeyamaani wa DP mu ggombolola y'e Makulubita. Nembeera kyeyamaani wa DP mu constituency eno eya Central Luweero yetwala katikamu North and South yali ya Dr. Ssemambo. Nembeera deputy public secretary wa DP mu Luweero eri mukulu wange Ssenkubuge wali e Kasana. District years. Satu. Kaakati okunoonya abagendo akalulu ke babba kafwe. Ag'ekinaana. Ag'ekinaana. Kaali ka DP. Ka DP. Kanolwekyo nga buli gw'otemyako ayimukiramu. Tufunye omulwanyirizi. Tubawe abaana. Abaana mbatalaazeemu. Mbasisinkanye. Era mbuuza nti oyagala bameka. Era mu bungi naga nti aa bangi naye sirumu kubanga emmundu ez'okubakuuma tetunnaba kuzifuna. Beetaaga emmundu okubakuuma. Ate adui bw'anajja okubazinda baneetaasa batya nkiraba. Okay. So omulamu okyaguliko ogwo? Nkyaguliko naye nga olw'obutatuuka wali okalubira bwe naabayita n'abaliisa ki benaakolabayo nti notomuwaayo na siringi 1000 kati kyekyokka naye ate ensimbi baziwa wano babukyamaani baki genda kuzinira amazina mu bbanga biki.
Ah. I won't never advise about numbers. Bafulu figa onabo sibu abo mulimu gwabwe ku campaigning kana kujayo bayimbi tubango muyimbi mu bulayiza baba ayimba banje bamugoberera bamugoberera tishuka bo mulimu gwabwe okay Wano nye sumereri na teka teko umwana umu magezi No kutia mukama Agape Christian Secondary School e chungu mukono Jobo mutuwala Sumeroli ya one elevo Iriaba wala nabalenzi Irangali sumesa arts ne sciences Lia wandisi wa ministry yibia njigiriza Irangali ina ne UNEB center number Science ne computer laboratory Zijudevi koze sebua Irangaba inebia mikono Sakebi obulimi nobulunzi Indabidi na yabana nunji Nebio kweri indabidi guru guru Anti-security cameras Wezili kusomero Bafa kubitone biyabana Okuita mkuyimba nebye mizanyo. Balina bursaries okuva mu America nembwa kabaka bwa Buganda. Agape Christian Secondary School basange chungu mukono ochamira ku Bank of Africa. Kilomita mune chitundu ngo tuse. Bakubire ku noti musanvu musanvemu 214 592 oba noti musanvu 54 552 498. Agape Christian Secondary School, trust in divine providence. Agape Christian School, that's cool.